bibiri mu mukaaga olega mukama muyanzanate obuswe bwa Sayu netufaanananga ababaluka akamaka gwe n'akatuza enseko bibiri mu mukaaga tube kunkyukakyuka bibiri mu mukaaga mukama Robert Kyagulanyi Ssentamu tata tumutwala ntebe mutebe tusabira abaka palamenti mukama bonna abagenda kansala abagenda okwesiima bifo ebyenjawulo mukama taata bateeka okw'omukono gwo buli bagenda omuteeka buli mbeka palamenti ate n'obuwanguzi bakansala pulezidenti zetezo Kyagulanyi Ssentamu wamu ne famire mukama omuteeka okw'omutuma omuteeka kw'obukuumi taata famire ye omuwa omutima ogw'obukumu taata akukulembere biyali mukaaga kumutwala ku ntebe muntebe tukisabye buli lyeri ya Yesu awa mukomalamu kamulesimu shalom people power oloweka wetu mwogere ngalizana batuuloga tuwogere mwoyo tuwogere omwoyo okatulikiranga ayi mukama Katonda taata omulungi ow'ekisa tuzze mu maaso go tukuŋŋaanye wano olwaleero olwa pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu Robert kitange entebe yaffe baagibba ffe tetulina mmundu tetulina maanyi galwana bana na batemu bano amaanyi gaffe gali mu ggwe mukama sindika mwoyo waffe wano akwate ku buli kinoomu taata bangi wajjajama akatadde abamusawo okuleetaaleetamulisaano ababalina obukadde 10 olwaleero babuweeyo tetwagala bigambo tetwagala kirala tumanyi waliwo bagenda kukikola entebe yaffe ekomawo tugiraga ekomawo kitange ate nga tumanyi n'akalukulizo obutakatuukamu omukadde oyo n'omutwala taata nze Kigozi Rose Naluwama kansala omukyala owa 5 mu Bakasawo banaye mwetulire tumulegere awo bannabyabufuzi era kayisaawo tayinza kale abadde nasema okiba pulezidenti z'okubalesa ekikulu naye agambye yaliko yosikayo people power our power NUP katoka mclose totia ayagala musemberere those are spoken speeches abantu bategede lwaki bali wano olwaleero the speeches basibo ne banyabo abatudde mwebale nnyo mwebale ddala okujja bebala okunyuma ate ne munyumira omukolo mwesente oli wanyuma omanyaze nazo babadde nga bwe bazijja wangu sotiyaka naye sente ziba mu jjini ziba zibawala naye ez'omukooti babadde ng'ozirazibaaki bane picture from a jacket neziba zakameza zijja nyingi tusanyusa okubalaba olunaku olwaleero tuzze wano tufudde wano lwa nsonga campaign zigenda kukola ki kutandika naye